abo bagira basigalayo katono zoko sigalayo jaja ya bajja yeka baleta chi just remember nangalai ogira ndayo ngatweyanzisa tweyanze ke banange yo mune chifi buliyo mune ajuye buliyo namba namba banga yo fridge weri oliyako nungire no fridge weri tujanga kuliyako Ekisani devana, to a yansi. I Amina, Amina, Mutia Mukama, but this is a work of Fukunya, Amina, Nagi Mutiaranga Mut, Amina. Kali, olikumuku tu kwa Uganda biogere, yanajyo sinzi lukuwa tengu tulaba, nkubilizo subscribing, kushiringo, commenting, asakono kunisho mkutu kwa Uganda biogere. Atuga mbatu ina imubuli mbeda. Yokola analisi siku gatira kunsuwa kubu mbolida nsonga sa kuno kuwa mboze stali za abulijo. Nize kakalamu de ansa na athari kukamera. Tulina organization. Oba chifoche tulimu bachita rescue women foundation. Tualiko waneno wiksi nga bili. Wava emabega ya. Netu sharinga koke mbozi na wana. Bakusikunu mkilize yu mwasa tu plus. Abali waneno nga bapu nembutu nga bali wansuwe miaka 18. Era wetwakola story twina abana abenja obitwakolako anda wanwe na chizuri anti waliwo mwana we 10 ogumu alino olubuto bambi waliwo abazaddeko waliwo abaddayo ku masomero esubi liberawo so wetwashalinga story eno abantu bangi bakwatibwako era bangi bageza kubate abadda into my inbox ne bagamba nti mchalo ono wabanga yesimbe obanna muniginanga yali mukwata ku kino ekintu atali mu bazungu atali mu ki kintu kyakola kyamanyi nafe tujia supporting amungeri ya mwenda na ye Fina Club 791 isangi wa sadize busika ujitamla na yuwa mkwa sponsor bafe usulu kwa teo gano digida no chakala kuzigiri de chifecho nti choino kwa tengo gena na inoga nti msajyo na langa langa na yeka ngende yuko na ngende beche chigena maso so wuna agena uja kwa tengo tuwa feedback ine bizigwe bienja ulo tuina haji akabogo za sangi wa chitigo makule jinja o usulu kwa tengo akulombe le dua mbizigwe bienja ulo usulu kwa teo kubaku noti msamsambiri samu msa tuchenda mwenda nkaga mwemu noti msamsambiri sambiri sambu musatu chena muenda nkaga mwemu munonyeko jaja nange enda ko se kigambo cha abana bimpulide wanonga buli atuka kulabira musanyu jaja obulamu bulungi mpozi mwemu nafe tuli bulungi ye kiri kitiye kitundu ekitundu kirungi naye kye mutukoza amatyaga leero tubadde twaluddo kiraba wow. Era tuli basanyufu nnyo n'abaana bonna basanyufu wow. Abazukulu bali batya abazukulu balungi era neggulo twabaddeko mu baby shower ya batuwadde keki batuwadde ku keki nga twakatuuka ye abamu bagenze ku continental bali nga bameka bagenze nga munana Buna mubasibu de bagende. Bagenze okunye daga. Yes, chingama. Nabalala okufuna za appointment dido banabalongo sange mpube mbuto zitu use. Muziza yu kaba mkusomeli? Baze yu bakada yu. Kumina batanu. Organization ini ni serious. Muziza yu abana kumina batanu. Kumina batanu. Munana guli kontinento. Abala bagenze kwa appointment biwe banazala. Nechino chino chino chemukola cha bannamunigina mwa bakyetera. Cha bannamunigina sikamba namunigina kale katonda. Katonda. Yakwa katonda yakola dena muyi yabakuta. Aira. Okay. Kali abatulaba tetujja kulanda za nnyo emboozi tuline tulye tulese. Mutuwa kula story yo, tuino mwami wa mita Kalema. Kalema Musau yali kulira wa mduwa joli ya Nsambia. Katona na muteka kaka subi, na yule kira saidize za Amerika yo. Alimo Boston ya Sinzi ila. Kalema yo, ankoze mwomu limu guwama nyomu Uganda, ku Uganda yogere wana. Ino mwana guya nyamba kukua liwa mulenzi yali agenda edukata okukola. Na vila kukampa ni mji ya itamu, nemu ya yobu sente kwa milioni satu plus. So we are love a story nabira touched, na geza kukwata nga chumano yomumpe,
era ne mumuwa omulenzi oyo yali abeera kayunga eyo ng'atema mukyere ng'ebintu byamutabukako akola naye yamuwa omulimu saidize bombe eyo n'ennyumba n'amuwa n'asulamu so guno si gwe mulundi ogusoose okubata yatukolagana naye kati ku mulundi guno Christmas egendo tuuka ebintu byali birungi era enanga nti tebitambudde bulungi so yafunyeyoko kasente n'angamba abaana bali be wagenda badde nsaba mbakolereyoko ka Christmas akatono tono nambuuza ennamba eriyete nimuga ennamba eringa mu 30 plus n'angamba ngenda bakolereyoko akantu akatono tono so nabadde ndi awo nange n'angamba genda ku Italian supermarket muyenga ojeyo enkoko enkoko zino zisuka makumi abiri era tuzisanze mu fridge kamera zikutte bulungi tuzije ku Italian supermarket ziri safe mungeri emu oba endala so zezo byebyo bye tuleese tusanyuse nnyo tusanyukidde eddala ffe Christmas eyaffe ekyagenda mumaaso sebo mwami Kalema yonna gy'oli otulaba tuli basanyufu nnyo okuviira ddala ku ntobo y'omutima era n'abaana bonna abasanyufu bakwebaza olw'okwagala kale gwali ewala n'otwagala bw'otyo weebale nnyo sebo weebalire ddala wojje Mukama akuddizeewo kafukunya amiina kale ndo basista bange baliwo njalafunayo ko ngomu babiri betusobola okwogerezeganyamuko nabo ani agenda okwogera leero Daphini wa Myerago asooka neyeraga wano n'amaliriza nga atuse mu kamera n'atya ani otidde otidde oli otya ogenda kwongeza ku ndoboozi sekuwulira otidde watidde oli otya kati gamba bwotya yongeraku katono tuwulire kati wete wenjagalwa tuwulire nga uyogera oli bulungi olibuto lwanyeze simanyi tekisoboka tetwayogerako naawe luli baka kuleta gwe nedda nera nga seruddewo nnyo ate gwe ki ekyaliwo tayagala byogerako tayagala nde saagala byogerako tayagala byogerako naita omayiro buto lwa myezi banga simanyi Christmas wajirira wano yali etya yali nnungi twanyumirwa kati jo wabadde ku baby shower ya munno nawe teseteese yiyo yanga ateja kuba nsufuli ogiteseteese otya ngyesuuze nnyo okugyesu ogera ogiteseteese otya kale oyagala olunaku lukye lutya lubeere lutya olwo olunaku njagala lutye nga lwasenyu gisingeko n'okulwa abaana abalala twabadde eggulo bano lwakedde lutya mwabadde mutya twakedde nga tetukimanyi yabadde surprise yabadde surprise ne batugamba tujje eno nga tetumanyiko yajja olwatuuse eno tugenda olaba nga ekiriyo kirala nnyo kisufu nga kisufu mwakubye endongo paka kumaca twakubye endongo paka saawa mukaaga ako wayagenda neyeba nemulya keeki nemulya emmere netunywa soda netulya keeki ekyabadde wano mwasubiddwa bingi kaza tutuuse ndowooza wasigaddewo nko tewasigaddeyo wasigaddewo bitinitini bitinitini okay kati mulina ebintu byetubaleetedde obutonotono obwo obulabyeko nze teyaza neteyanze ge tusiimye mujje mubaddizeyo bamuyita mwami Kalema mwami Kalema tweyanze neteyanze ge yonna gy'oli Mukama akuddizeewo ofune ky'osinga okwagala tukubira ekifaananyi kiki ekiri omu ekiri omu kisufu nnyo kubanga kyendabyeko kyebaliza Mukama okituleetera buno obudde
tubali tukisubi mukama mudizeho waje kaji aha muri mu kinashye ndabye mu nkokoyoka ngazilinga mbe oba zilinga mu asa tusimanyo babuye magenda kulya namba namba uliyo magenda kwemisanga kokoyi Chetugendako ndoza. Neba ndo basanga otya mubira neba kwa buna mu bamu bitundu byanja ulu mwesanze mutyanga mutuse mu kifomu inalu. Fena twe yagala. Kubanga bule mu yasanga omu. Tuino korogana. Tukwatagana tufuka bachika. Tuteseza omu. Okay. Wali myaka ngemeka. Nze ndi 14. 14. Wali wakoma mu class chasema? Senior one. Okay. Kali nkwagaliza mirembe myerere. Amen. Bali kwogera ko nafe. Kali. Okay, abatulaba abana bano ebisere ebisinga bo baleta mu imbozi enaku tebatira kuwa bulungi kyoyagala. So ba kusika nnyo naye tebaga nnyo kubizzaayo ko mabega mboze ezaaliwo mu mbeera emu ebyendala kituufu kyo kiri nti buli omu yagezaako kwate nga afuno nti buli omu engeri gye yafunamu olubuto mu ngeri emu ebyendala oba oli awo abamu bamanyi sitoori zaabwe abandi tebagala kwate nga bazoogera mu ngeri emu ebyendala jajja ninayo omulala katisoka tugiremu uko ayogere bumangala ya sitoore wangi wagera kunyongeza ku ddoboozi ku luno ogumye ompeyoko ku sitoore katono ekyaliwo ki ekyaliwo nali nkola Nabosi wange abeera bwere. Nga nze nina omwana gwe nsigaza ewaka nga tabeerawo nga tubeerawo ffekka. Kati bwe natuusa okudda ewaka ne mugamba anti nkooye. Nansindikira ssente zange. Nga ewaffe ewalayo mubende. Nansindikira ssente zange nali mubanja emitwalo ana. N'agamba mwana sitawe namunona. Ne nninnya takisi. Yagakuwa mitwalo ana. Yazinsasula. Nesigaza nenenya takisi nesigazaawo mitwalo asatu mu musanvu. Kati n'ensango wa booda. Nga era we nenenya takisi bajja kunsera okutuuka ewaka. N'ensango wa booda ne mugamba. So nsaba kuntwalako eyo maaso bunfune takisi nga ko yetuula. Waliwo awo ekyengera we yantwala. Natuusa kyengera ennyumba ye yali awo kumpi. Kati ng'ayimira nga nze mmanyikayo ng'ayimiridde ng'ebibye nga babooda. Nabasoko vepu nga agenda aggulawo ennyumba. Genda okulaba akomawo sipiidi nga nsika. Tewaliwo bantu waliwo naye bayangamba nti oluvannyuma nnyo naye bayangamba ati ennyumba zaaki za botiiki tebaziggulanga. Kati nga nkuba enduulu teri muntu akola kiteri na muntu wange. Nga nsibira mu nju. Yansibira mu nju nga nkuba enduulu essimu yange yagiggyemu ddalayi. Maama yali agimpadde. Kati nga nkuba enduulu nga nkaaba mbeera omu. Nera okwata essimu okkubira maama mu mugambe nga layini yagiggyemu. Olwo olunaku teyajja. Bwe yakomawo ne mubuuza nazizza misango ky'okuyimiriza obuyimiriza nakugamba ntwalako ogwa misango. Kwe nedda si misango n'asenyewa naye nja kujja tuteese nandeetera ebyokulya n'atambula n'addayo n'agenda. Nakusibidde mu nnyumba? Naye ng'asibidde mu nju. Kati olwakomawo nankozesa omulundi ogwasooka. Ne mugamba naye nze mpala yini yange nkubire maama. Singa mbadde mmanyi ng'ekitundu si kimanyeemu yaddiredde. Era nga buli wakomawo nga nkozesa olunaku guwera omwezi kubanga eri ewa bosi wange navaayo mu gwa kkumi. Mbeera nga buli wakomawo nga nkozesa n'omubuuza nazizza misango kimpala yini yange. Sente zange zonna nazinzijjako. Yazikubbako sente ze? Nazitwala. Buli we mugambako nga nvuma nga nkwata mu bulago nga ngamba ajja kuntuga. Nga nsirika. Oluvannyuma ennyo
olwaite banga nambuuza omanyiddemu muno munju konze ye nkoze kimanyiddemu nampa ekisumuluzo nangamba toddoke konze nga nzerukaki nange mubba amagezi njagala nyonye poliisi gyeri gendeyo weyanzigulira nampa ekisumuluzo nangamba kiki ekisumuluzo n'agenda yali avuga booda nenetoloola emmanju nensangayo omukyala ne mmubuuza yonna nembi mu nnyonyola nagamba oyo omusajja ngaamanyira kazi namusanga ng'ayoza n'akola ki n'ateekako sikati n'agamba jangu tugende era ye yanteekamu ne transporti w'okuntuusa ku poliisi n'andagira n'agamba weewakyama wenakyamawo bulungi nnyo n'agamba oyo omwami agenda okukomalira ebizibu byo nagendayo omusajja n'agamba ne mmunyonyola byonna byonna nampa abasirikale babiri nti we nagenda nabo nembalaga omuzito ne bangamba bagenda kujja ekiro saa ttaano bankonkona enkola kinziggulemu kati ekiri yakomawo saa ssatu yangamba mbuggalawo nanzizaawo obuuza kyenya olusaasi lwawo tinempuma saaye baka paka saa ttaano abasirikale bwe bajja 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 saa ttaano ez'ekiro tine bankonkona nenziggulawo nga yo yeebase yali yeebase nga bulizaako ne bagamba gwekola kisigale ebweru etuyingire ne bateekako ettaala ne bayingira bwe bayingira ne bamuzuukusa ne bamubuuza sente z'omwanziwa nagamba mbuusaba ku nsenyi bwa sente nazikoza ne bamubuuza ate essimwe nagamba embono yagisinga mu matatu kwewulira tiawolwne bamugamba yambala esweta tugende namutwa abasirikale ne bambuuza tugende naawe ojja kudda enkya koza nze nja kusulamu muneene kuba ojjakeera enkyojje tiolwakeera ku makya nengendayo nga nze simanyi nti nzikingirubuko ne bagamba abantu bayo banaategeera tino waliwo omusibisiza mikwano gye bajja kukolerako fujjo ne bagamba jangu osuule ngeno ku poliisi waliwo wenali nsula ti waliwo ngaennaku ssatu ne bantwala mu ddwaliro nga nze simanyi oba ndi lubuto ti nagenda n'afaana omukazi ne bantwala ne bagamba ndi lubuto olwo olwavaayo bwenti nekyayiningirayo ne mbagamba afandi kola omusajja kukyankoze kukyantuusizaako kyayagala mulabawo nga mutwala alime koba osazeewo alime konze yagenda alime kyawera nagenda okuvaayo nga bamututte kati antuleta we yajjira nannona nakujjawo yanzijja ku poliisi nakuteeka wano kati omusajja ali mu prison simanyi oba alima naye nga ku poliisi yawali gye bamusosezaako yakkiriza omusango gukukwata n'ogwa ssente yonna yabikkiriza maama wo yaddamu n'ategeera gy'oli amaama amanyi nti nkola ate boosi wange amanyi ndi waka maama wo tamanyi nti oli wano taddamu yadde okunoonyako naye toddamu munoonyako nedda nze nasembayo mukubiri nemugaba maama ngenda kujja okulya krisimasi koyekaayo notagenda nesigenda kati ate boosi wange amanyi ndi nkyali waka osubira mugamba ddi maama bagenda kuntwalayo ngonyonyola sitoori ng'ozadde aa before kweno wiikijja wiikijja emubendi kati gwowulira otya munda olinamu obulumirumi bano woobeera omulwadde bakujjanjaba bakujjanjaba kati ogenda kugendayo okulaba ku maama omalodde oba ogenda sigalira eddala ndakkomawo wano olaba oli comfortable okusinga obeera ewa maama kubanga maama yangamba ntaata nali nvaayo ne bagamba wenfunanga olubuto siddangayo waka webakugamba ate kino tiwakyeyagalira oba oli awo oyinza okuba nyonyola ne bakitegeera sikyo simanyi kubanga ewaka bakambwe
Nakambwe. Kati ba oloza anti Rita banaba facing abana bana kitegeye. Simanyi. Mwete kati kamulumbo lulumba. Wano subira boza doyagala bawo bose olabanga wali home, your home. Barungi. Mutete sana kuvao naye. Era bote bakiriza kuvera odera. Naba yaba ino kujye. Okubuze buze. Ne kati omutima gugenda guta. Nzere kyame zina sijja limba. Nzisinga natuuka yo ne bagamba nti bamanyi eddagala lijja mu Olumba. Nzisinga nalojja. Ne tebakuganya kutuuka. Tegeza omwana. Anyway, ne kati ndowooza ojja kuguma, ogenda oguma, osanzeewo bannabazadde, si kyekyo? Endagala atandise okunywa? Lukyalye? Simanyi. Kale, katugira tubeere, tujja beerawo mpola mpola, tolaba? Gira oguma, beerawo buli tunaaba tufunyengayo akantu nga tukuwa, okitegeera? Nga tujja tubalambulako, kati beera mugumu. Okitegedde? Kale we banyi bali eddala mukama kumi. Bannange tweyanza kutuleetera ebirabo bino mulimu enkoko. Bannange tweyanza tuli basanyufu nyoza buli omu agenda kulya namba namba. Tuli basanyufu nnyo bannange. Tweyanza na Krismasi yaffe era ey'okubiri. Bannange mukama abongere omukisa tweyanziza. Buli omu agenda kwebwisanga namba namba. Buli omu namba namba kubanga bannange. Evuddeko ayise? Kino kye mutukolera. Ayise amuvuddeko. Tukiraba. Ayise agenda asanuka mpola mpola. Kati baleke mugere mutayalise. Bannange tweyanziza mukama abo. Bangayo wabadde ne baby shower. Nze era omugole kubamu. Gwe omugole. Nze omugole. Osuulirira kusuulawo omwana. Ye. Kozi wangambe erinnya. Erinnya? Yogera omutuma. Ye Prince Mulangira. Mulangira waawa. Owe Busoga, owe Bunyala, owe Buganda. Ekyo tekisinza kulimba naye. Kati nja kugamba Mulangira wale si kyo. Mulangira wale si kyo. Ne si kyo, Many Foundation. Oyagala asigale wano mu byafaayo. Era, asigale mu byafaayo bamusomeko kuba. Oyise mu biki okutuuka wano, okutuuza olubuto tuuka wano. Era ebyemabega tebibadde birungi kubanga ndi musanyufu bwenti. Era ebyemabega bibaddemu bya maziga naye ndi musanyufu era nga wondaba. Ono mazeewo kati ebbanga ki? Wano? Mazeewo emyezi ena. Ena? Naye owulirira ddala omutima oli contented? Nze mpulira saagala na kuva. Atoyagala balala tebajje. Gwe oyagala akaddeekako gwaba akaddeeka toyagala omulala akayingiremu. Basobola okujja balala ne bagendamu. Ne bagendamu. Anti Rita, Anti Mariam, ki ky'omugamba? Kyemugamba kyera mwebaza, nsaba Mukama yabamunsasulira. Kubanga bannange batulabiridde batujje wala. Baby shower kiki na kiki walidde? Twalidde keeki, ne tufuna ebirabo, nafuna ebirabo, ebirabo bya bebi, nefuna budureesi. Kati oli mufumbi? Nize? Tufumba era jajja naye atuyigiriza n'okufumba. Era neyo keeki ffe twagyefumbira. Mwe bagifumba? Kimu era ebisinga byonna ffe tubikola. Kale, kati ffe tubaleeteddeko kino, abatulaba. Zino enkoko zivudde mbagambyeko nga tutandika nti zivudde ku Italian supermarket Muyenga we bazitupakingidde okuzijja ezituusa wano. Waliwo omwami wa Mita Kalema ali mu Boston yasasudde specifically ku z'abano bakuze olunaku lwabwe bwe yagale. Mbadde Muyenga nga buli omu agenda kulya yiye. Oli n'omukwatira ku kifi kyo ng'alina ekikye. Buli omu ku nkondo ye. Kale njaga mutusiibule. Kale bannange tweyanziza nnyo Mukama abongere omukisa. Amiina. Tambule bulungi. Amiina. Mukama abakulembere. Amiina. Olw'ekisa kye mutukoledde bannange. Amiina. Mukama abaddizeewo we mujje.
abatuwe romkisa. Uli musabi? Tuli basanyo funyo. Era tuli musabi. Tusaba. Okay. Mila zama kule ndela mkusaba. Kwa tuko wole sala. Kwa wole sala? Hey. Atizo ndi mkatuji na sapolo jila wa. Mdaba buli omayi na sapolo yandi. Tugende. Kandikine chitafari mguru. Nyalinyali. Nyalinyali mtivu. Waka waka wa uje. Vyaga yukule msinga. Kuruwa mguru. Tuwe meri ya fe ya binaku. Tusanyo wa yoni fe. Mwari tusanyo wa tukolo uvi. Toto wala mkini. Kene iwa. Na ito kolo uvi. Chitafe tukwe waza. Oluna kuruwa lero mkama. Ndiyo tuje yoneno tusa kuruna kuruwa lero. Nga tuli maziga mkama. Na yogu mizi mtimaja fe mkama. Na tulagisa. Ntui seyo mbitogo mbisoto jyo tuje. Na mukama notu sotu amazurugo yoro na finetu akako mu bantu mukama tukwe bazore kisacho byonnamu ni bazira kisabo na bajotu yamba mukama na batulabirira mukama obatudizeo mukama era bafune na balala bebayambe ku ma street abalinga fe mukama ngabita go byambe mukama tukwe baza ore kisacho kyo na tukusali na tukiriza mu nyaga Yesu Kristo amina usagala bere ki Yes. Hey. Njagala bere doctor atabere nayo muzira kisa. Eh, wa nayo abere doctor atabere muzira kisa. Yes. Akole nayo labirira abalala. Na mama wewe bamulabirira. Kitukirie munyali ya Yesu. Amina. Tusola suka wano. Kulakutana nsi yange Uganda takumira mpira abankumire.